na yenze nensalawo okumakinga sure nti nemerako nga Bible weyogera mukyalo omukaddoli yalemerako omulamuzi n'amulamula nange nalemerako ekkubo lyange ne litandika ate twalina ekizibu ky'amataba mu Ssabagabo ne mpandikira Idiwainura ne mugamba nti woba otandika ekkubo ly'obusabula tandikira Kaliddubi kubanga wewali awazibye amataba okusigala mu Ssabagabo era bwe namugamba weyatandikira ne baggulawo ne bateekawo box culverts kakati amazzi gatambula amataba gatandise okufuuka olufumo mu Ssabagabo gabadde gakyasigaddewo kubatabata era namala okuwandiikira omukulu wa wax mukulu Katumba ne mukulu Echweru era batandise okuleeta ebigoma tulabe nga n'amataba gafuuka lufumo era nga sinajjamu obuwekulembeze mu Ssabagabo ebisaawe bibadde bitandise okusaanyizibwawo ng'abagagga bagula ebisaawe era ku mulembe gwange ne bagezaako okutwala ekyebusaabala naye mukiramu n'enteesa ku fulo ya paalamenti n'esula minisita n'abakoba era najja n'asobola okuyimiriza abaali babba ettaka ly'ebusaabala ekisaawe n'ekitaasa waliwo abantu bange abajja omuliro abakyogamu nga gugenda basaanye gwasaanyewo ebintu byabyo byonna byonna n'enteesa ku fulo ya paalamenti era minisitule y'ebigwa bitalaze n'esobola okujja n'ebawa obuyambi webale nnyo tumiza obutayimalayo ebyo naye ebyo nno byogere David Ssebukenya esebo naye entalo ziri mu kitundu kyo ne mukansi tutulamu naye bw'obadde oyogera wano ng'otandika wano olazie nti emirembe giri bwotogira banko sebo webale nnyo webale ddala ekisooka kye njagala okugamba nti one oyinza okugamba nti entalo ziri mu Ssabagabo naye sirina lutalo lwemmanyi olw'ensonga tukkanye n'abakansala no si bwe kiri si bwe kiri kati nja kuwa ekyokulabirako era bagenda okuba amasimu nsaba bakansala mwena mukuba amasimu kubanga twabadde n'olukiiko kamwokya yalagira aba Ssabagabo bakole okunoonyereza nga balagira kunga ne registra ne bayita meya ne bayita MP ne bayita bakansala abaliko ensonga balinga 18 naye alipoota njagikuwako kopi eraga nti bakansala bonna abalina complaints teziri ku MP ziri ku meya si MP ye ripota bwegamba ekyo kyekisooka ne bababuuza oba ababali waggulu babanyigiriza mutubuulire era ne bakyogera lunyo ne bagamba Ssebukenya tetumulinaako buzibu bwonna sirina buzibu na meya olw'ensonga ekyokulabirako ekisooka nti Ssebukenya nze muntu eyamanya nti abantu baagala kunnumba kye nasooka okukola neŋŋamba kati kankole waaka bwe mmala okukola waaka nkiikirira abantu bange bwe mmala ŋŋende mu gy'obusawo nga ngikolera ku country tosobola kumubaako wonsanga kuba namanya waliwo omuntu ajja okunoonya ng'akunoonyaako lutalo kati nentandika okubeera invisible okitegedde era nze badde bankubira okujja ku mirimu gyange ku country nva eyo nejanteesa neme kukola eringa na muntu yenna olw'ensonga nti nze ekintunda ekinfuula kindi mirimu kubanga ambulance zisinga patrol bungi emirimu miyitirivu nnyo gye nkoze mu paalamenti kufulo ndabika kati n'olwekyo mba sisobola kugendako ekyokulaba byokulabirako ekisooka mu byonna kye njagala okugamba nti nze obululu bwe nafuna bwali bungi kati omuntu bw'oba oli waggulu aba ayagala abaneesiga aba ayagala akusika akosewa wansi bangi be nawangula abatandise okugamba tukutwala mu high court tukutwala kibuli tukutwala wa banoonya nkwaso banoonya odde ku level yaabwe nze netwala ng'empungu nina kubeera waggulu nze nina okumakinga sure nti Constituency eteredde sina muntu gwe nkola yidinga naye kati bwe mba nkukulembedde nga nkuli mu maaso ate mansobola okulaba abantu mbali mu maaso byenkoze birabika kakati mba ng'onwana naawe lwa nsonga ki n'olwekyo ndi muntu omukozi era byenkola byebikola ki byebimpalanya kyenja okwogera naye nga ndi muntu omukozi kubanga nja kuwa ekyokulabirako nkulaze emirimu nti ku fulonteesa nkulaze nti service delivery ngikoze nkulaze nti emirimu gya ku kitebe ngikola nkulaze nti sikyali wa Constituency yokka wabula nkolera Uganda yonna kubanga ojja kusanga emirimu gyange ambulance osange Western Uganda osange erudda wa kati ebyo byokka byebikusisa byebikusisa okuzza wansi yes emisolo egisoloozebwa mu Makindye Ssabagabo nga gw'omubaka wa Makindye Ssabagabo Ssebukenya okaanya nagyo
webale nnyo webalire ddala kati ekisoka kyenjagala okugamba nti nze omulimu gwange ogusinga obukulu kola mateeka ogwokubiri mugwa oversight n'ogwokusatu kulonda ssente y'omusolo kati nze kyendiwo nga taata wa Ssabagabo taata wa Ssabagabo nina okulaba nga ebintu byonna ebitambula bitambulira mu mateeka okiteba bitambulira mu mateeka nti nina okulaba nga tewaliwo mwana yenna anyigirizibwa nina okulaba nga teri kansala wange alinnyiddwa ku kigere n'olwekyo making a sure nti waliwo obwenkana obwenkanya waliwo harmony era nti n'ebintu bitambula bulungi n'olwekyo nti emisolo gyonna gyonna egiba gisoloozeddwa nkimanyi nti ssente yamu w'omusolo era nfuba nnyo okulaba nga omunnassaabagabo aganyulwamu era ssente bwe begenze mu consolidated fund ssente zikomawo ne ziyamba omuntu wa wansi naye kye ssaagala bwe buliake ate kwe kufuuka okugifuula personal property olina wotakkaanye nawo nabyo ku ssente ezisoloozebwa waba olaba obukyamu waba olaba okituufu okay weebale nnyo weebalire ddala kati nze nga David Sserukenyi nti one bwe mba ndabanga abantu abavunaanyizibwa oba abakola naawe ng'obanyigiriza nja kuvaayo njogera ekyokulabirako nja kuwa ekyokulabirako nti nze omwaka guno nasalawo ne ŋŋamba ŋŋenda kutuula ne ba division mayors ne mbayita nabayita ne njogera nabo CBS FM.